Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okkola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: Noti 7, Noti 2, Emu Noti 4, Emu 2 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 7777 noti 23 4 noti 5. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.
Oyagala omukolo gw'enjawulo gubere n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba, noti 7, 5, 5, 7, 1, 1, 7, 7, 1. Oba, noti 7, 7, 7, noti 2, 7, 4, noti 5. King Montage Photo Studio. Fitu sobolo kuwe bijukize birungi. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo.